Muzzukulu w'abajjajja, nsaba owulire kino nti omanya ddi nti lubaalewo ali ku ttale, omanya ddi nti lubaale bamukolako akatundutundu ne bamala ne bamwonoona oba ne bamutattana yenna oba ne bamalawo bye bamazeewo. Nsaba omanye kino oba wuliriza kino. Ekisookerwa ddala, bw'oba ng'obadde olaba kalina kalina nga oba kaŋŋambe ekifulukwa oba ennyumba yonna nga yagwa oba nga amadinisa nga temuli, naye ng'erimu ebisubisubi, bisagazi, erimu muddo, yonna ng'ezise. N'ekirala okubeera nga olaba emitayimbwa nagyo nga giri mu ttaka oba nga giri mu bisubi, oba ng'olaba buliti ziri mu bisubi, oba matiriyo yenna yali azimba ng'ali mu bisubi, nga byonna nga w'obiraba nga olaba ewantu nga baasuulawo, nga totally baasuulirawo ddala. Kino ky'olina okubeera ng'omanya nti nno lubaale wammwe yali akoleddwako, naye omugigi oba omulembe ogwaddawo ne gwonoona embeera, ne gumalawo ebyaliwo ne babizza ku ttale oba ne babisuula. W'olabira eyo kalina ng'erimu, oba ng'olabira ebifulukwa oba w'olabidde bye njogeddeko nga biri mu ttale. Lubaale oyo olina okubeera ng'ofaafaagana nnyo okubeera nga omuzza engulu, kubanga abasinga babeera bamukoleramu ebikyamu paka ne bamuzza ku ttale oba ne bamusuula ku ttale. Olina okubeera nga weebakirira ensonga ezo, olina okubeera nga okoola ennyumba eyo, kuba bayita okoola kubeera kugizza buggya oba kubeera kuzza nnimiro buggya oba kubeera kuggyamu biteetaagisa mu nnyumba eyo, oba mu mpewo mubeeramu okuggyamu ebiteetaagisa n'osigaza empewo nga zo nga zo ez'empya zammwe. Owulira ky'olina okubeera nga olwanako, era kye bakulaga wano nti okyali awo neffe tuli ku ttale, ne w'onaasaba otya nga tukyali eno, tutegeere tunone ku ttale oba tujje ku ttale. Okiwulidde? Kakati ebyo byonna byonna olina okubeera ng'olongoosa, olina okubeera ng'olongoosa enju eyo oba olina okuba ng'olongoosa lubaale n'osobola okubeera nga ofuna emirembe egya nnamaddala egitagenda kuggwaawo. Okiwulidde? Kubanga ssente z'oluubirira enkya bazikubbako, enkya bazookya oba enkya ziggwaawo. Okiwulidde? Naye tewali kisinga nga ssanyu, kubanga essanyu weewaawo n'oba ng'oli mwavu naye ng'olina essanyu, obulamu bwe bugagga. Okiwulidde munnaaye? Weewaawo akome atakuumira mpeera. Weewaawo, weewaawo bazzukulu, bazzukulu b'abajjajja, bweza bweza ddala. Munnange gwe kennyini antunuulidde oba andaba, nsaba busabi osobola okubeera nga weetegeera, nsaba busabi osobola okubeera nga weemanya. Manya amaanyi agakutuddemu, manya amaanyi agakutambuliramu, manya amaanyi g'ositudde ku mutwe oba ku jjoba g'oba olina okubeera nga otegeera, wabula ogategedde otya? Manya ebirooto, manya obubaka bwe bakuwa. Okiwulidde? Manya obubaka bwe bakuwa n'okuwuliriza emisomo gy'abassenkulu ab'enjawulo. Weewaawo midiya yo yajja, emikutu gyajja, tusobole okubeera nga gituyambako. Okiwulidde? Abasinga okubonaabona kwali kw'amaanyi, ebintu by'emikutu tebyalingawo, ng'okufuna omutuufu kizibu ddala, nga n'okkuba akasimu tosobola kumufuna wadde wadde wadde. Naye ennaku zino bassenkulu beewaddeyo okubeera nga basitula obuwangwa n'ennono, nga basitula amaanyi g'obujajja. Era naawe awuliriza, gy'okoma okuwuliriza okozeewo ki? Gwe ky'olina okuba ng'obasasulamu kuwuliriza nakola ebyo ebikuli ku mutwe, kubanga bajjajja bo baasituka tebakyadda mabega. Kati jjajjawo waba nga tannasituka, bambi mukoowoole, va mu by'okwebuzaabuza, va mu by'okumala obudde. Okiwulidde? Kyolina okubeera ng'omanya, kubanga Ssenku tagenda kukusaba ssente. Ali ku media kuno akusomeseza kyakusomeseza, takugambye nti oba ngulira data, oba ngulira kino, oba ngulira kino, oba mpa kino, oba mpa kiri. Aa, wano akuwadde oba akulambikidde jjajjaawe kyayagadde okubeera ng'akulambikira, kubanga lubaale mulimu ebyama bingi ate ebitasobola kuyisibwako wano eno. Okiwulidde? Ate ebyama bya lubaale ebimu bibeera ku mutwe gwo, weewaawo tubotolako bye tubotodde, naye biri byennyini bisigalayo mpaka wejjajjaawo ku ttale. Okiwulidde munnaye? So kati y'ensonga ng'eyo. Manya bumanya, basenkulu mubawe ka credit bannaye, mubawe ka credit, mubasiimeko, mubasiimeko, kubanga kye bakola kyamaanyi. Yeewaayo n'abawa obudde, yeewaayo n'asobola okubeera nga abannyonnyola, n'asobola okubeera nga aggusa obutundutundu obwo. Weewaawo, weewaawo. Leero nsabye busabi, leero tegeezebwa nti gwe nga ggwe abadde tanneezuula n'abadde yeezudde, tutegeezebwa okutegeera olulimi lwa lubaale. Wabula tutya? Olulimi lwa lubaale oba embeera za lubaale zo tosobola kugamba nti nno kati lubaale ali bw'ati, kubanga weewaawo emisambwa gye gimu oba amayembe ge gamu, ne jjajjaawo yamutereeza atya? Jjajjaawo kyakuwa ku mutwe, jjajjaawo kyakuwa ku mutwe, y'ensonga enkulu. Olulimi lwa lubaale, olulimi lwa lubaale olina ggwe kwekakkanya, era ggwe olina kubeera wamu n'osaba jjajjaawo akusitulire amaanyi ago, era naawe kennyini n'okuba amavi gy'ali, n'osobola okubeera ng'oyongera okwetegereza, n'osobola okubeera ng'oyongera okumukoowoola, n'osobola okubeera nga akulambika. Bangi tubonyeebonye nnyo ng'olulimi lwa lubaale lwatulema okutegeera, ng'olulimi lwa lubaale lwatulema okubeera nga tubitegeera. Nze ngenda kubeera nga nkutegeeza ekintu kimu bwe kiti w'onaategeera olulimi lwa lubaale. Jjajjaawo akuwa obubaka, ng'akuwadde obubaka buzze mu mbeera ya kaakati oba mu kulya mmere. Tunuulira ebikwetoolodde. Jjajjaawo ky'abeera asinziiriddeko okuwa obubaka. Kati ggwe nga naawe ky'olina osinziirako okumanya n'okutegeera. Okiwulidde? Jjajjaawo akuwa ekintu ekyefaananyiriza ky'osobola okubeera nga ojjukira, ky'osobola okubeera nga okola. Naye abamu bawoza mbu by'ebintu bya bulijjo bye tuyitiramu, oba by'obeera walabye, oba by'obeera byeweetuusizzaako, oba mu ngeri ng'eyo abamu bwe bakitafuta oba bwe bakiraba. Kubanga oyinza okwekanga nga ky'olabye nga ne muganda wo kye yalabye, ky'ogamba mwadde mu katundutundu ke kamu oba mwadde mu kifo kye kimu, ensonga ng'eyo. Okiwulidde? So kakati jjajja akuwanga obubaka, sooka obuteeke mu mbeera gy'otambuliramu. Okiwulidde? Waakugamba essabo, essabo kiba ki? Oba waakuwa eddwaliro, oba akuwadde eddwaliro, example eyo nnungi, akulaze eddwaliro. Eddwaliro kye ki? Agenda mu ddwaliro agenda kukola kikuwonyezebwa. Tojjukira tolina wakuluma, ate okeera ogende mu ddwaliro. Of course olina kunoonya masabo, amasabo oba amasabiro. Okiwulidde? Kyekimu n'okuwa kyaki. Kyaki kye ki? Kyaki abagenda bagenda kukolayo ki? Nga w'owulira mbu bagamba kyaki oba kyaki ekyo. Kaakati no munnaye gwe genda mu ssabo, togenda mu kyaki ekyo. Okukitegeera munnaye, kansubire nti nno ntegeerekese bulungi mu katundutundu ako. Mukama akuume atakuumira mpeera. Weewaawo, weewaawo, weewaawo ddala. Tukomyewo n'akatutundu akalala era ku kisaanyi oba ku bisaanyi. Wano ebisaanyi nga bitudde mu kitundutundu eky'ebitooke. Ebitooke biribwa obuwuka bungi era mu bitooke mubeeramu ebiwuka bingi, naye wano tuli ku bisaanyi. Nga bwe twalaba olusuku lutuddemu ebitundutundu eby'abannaalongo, basaalongo wamu n'abaana abalongo. Owulidde olusuku olwo. Naye kati wano eno jjajjawo akuwadde ekisaanyi oba nga kiri ku lugogo oba ku kigogo oba ku muziŋŋoonyo oba ku ttooke oba ku kikolokomba oba ku mpummumpu. Okiwulidde? Era ekisaanyi ekyo bwe kiba nga kiri mu matooke, manya bumanya oba ekisaanyi ekyo nga kiri mu kulya matooke oba ekisaanyi ekyo nga kiri mu kusensera matooke, amatooke galaba gonna gavunda buvunzi. Manya kino, tegeera kino. Jjajjaawo Ndawula aba akulabula, era lubaale oba obutalabika bubeera bukulabula nti nno ggwe okyali awo oba okyetegedde oba tonneetegeera obwakatonda bwo oba obwannaalongo obukutuddemu oba obwa ssaalongo oba obulongo, manya tolinaawo mirembe, manya oli muvundu, manya tolinaawo kalungi konna kogenda kubeera nga bw'oganyulwamu. Ne w'obeerawa nga bakuwadde ekitundutundu ekyo ng'olaba ebisaanyi biridde amatooke oba nga n'amatooke gagwa gokka gokka, kubanga amatooke oba olusuku mutuddemu obuyinza bw'abakulu nga we nkunnyonnyodde. Kati ggwe olabiramu akatundutundu ako, manya essaawa yonna oyinza okugwa ku ttaka oba bizinensi oba naawe kennyini okukongoka n'ogwa mu buli kimu ky'obadde weenyumiririzaamu wano. Weewaawo, kubanga w'otagoberera ndagiriro bajjajjawo ze bakuwa, laazima ddala tewali kalungi ogenda kuganyulwamu. Manya obwakatonda bwo, manya embeera mw'otambulira, manya obutalabika obubaka bwe bakuwadde. Okiwulidde? Kuba kaakati wano eno bw'olaba akatundutundu ako, amazima obeera obuzaayo bubuza kaseera buseera, otandika okubeera nga olaba ennaku, otandika okubeera ng'okaaba, buli kamu ng'okaaba nga n'akuyamba talabika, nga tasobola kulabikako, nga tasobola kugamba nti nno oba n'akuwola 1000 oba n'akuwola 200 ofune ky'ofuna nga talabika. Weewaawo, era ggwe ng'obadde ozirina oyinza okuwola ssente zonna n'ozimalawo, naye akusasula oba akuddiza n'abula paka woogwa ku ttaka. Okiwulidde? Kubanga jjajja Ndawula aba takulekedde kalungi. Weewaawo, weewaawo. Kano akatundutundu oba zino vidiyo zonna zijja kubeera nga ziri ku bisaanyi eby'enjawulo. Jjajja wakuwera ekisaanyi mu kasooli oba mu kasooli, nga twayimbanga ndi ulima va mu kasooli, akayimba akaba akayimba myaka egyo twakayimba. Wabula kasooli ono walimu ebyenjawulo, waliwo gwe bayita mizijambwa, oyo kala mix, mubaamu papo simanya gundi ani naironi, kasooli oyo ow'enjawulo. Naye wano katulabe jjajja wakuweera ekitundutundu kya kasooli nga mulimu ekisaanyi. Okiwulidde? Nga bwe twagamba ekisaanyi kino kitudde mu bajjajjaawo Kabaka Ndawula. Okitegeera? Era ekisaanyi ekyo mu kasooli, kasooli waayingiriramu oyo yandibadde nga moggo, oba ekisaanyi ekyo kiba kikyali kito oba moggo ya. Kaakati manya nga bwe twalaba nti oba nga weeyoleka ekitundutundu kya kasooli, obeera oli mu kunoonya mubeezi, obeera oli mu kunoonya mwagalwa, oba oli musajja oba oli mukazi, oba onoonya mukono gwa kubiri. Naye jjajja wakuweera ekisaanyi ekyo mu kasooli, olina okubeera nga weegendereza omwagalwa gw'oli mu kunoonya, gw'oyagala obeere naye owangaale naye, olina okubeera ng'oli mwegendereza. Jjajja wo ayinza okukusuulako omulwadde. Weewaawo, Jjajja ayinza okukusulako omulwadde omuyi ng'agenda okubeera ng'akusiiga obulwadde, kubanga ekisaanyi bwe kigenda mu kasooli olowooza kirekawo emirembe, nakyo kibeera kinoonya kyakulya. Kansule nti no ntegeereka bulungi. Kale kitegeeza omusajja oba omukazi aba akweyolekedde olina okubeera ng'oli mwegendereza nnyo okubeera nga obeera mulamu n'obulamu bwo. Okitegedde? Kubanga ebirooto bino bye tufuna oba obubaka bwe tufuna zibeera warning, zibeera warning okuva eri bajjajjaffe. Wabula gwe w'ozisuulirira oba gwe w'ozivaako n'okola ebibyo ebitagasa, omanya bumanya nti oyinza okubeera nga gwe nga ggwe weesuuliridde. Tambula n'okumanya, tambula n'okutegeera nti kati jjajja nga mpadde ekitundutundu bwe kiti, ii nkoze ntya? N'omusaba, mukama wange ekintu nga kinnemeredde, nsaba kungondezaamu. Jjajjawo tasobola butakugondezaamu, akomawo n'akugonderezaamu oba n'akusindikira omuntu agenda okugonderezaamu mu nsonga ng'eyo. Ng'owulira ensonga gye yayogeddeko y'emu gy'obadde oyita jjajjaawo akuyambeko. Okiwulidde munnaaye? Kansubire nti nno muli bulungi. Maama Nabuzaana asobola okubeera nga atulera bulungi. Weewaawo omuyimirize w'ensi tusobole okubeera nga tudda ku lutembe lw'abajjajjaffe, tutambulire mu kkubo eggolokofu. Weewaawo. Weewaawo. Leero tulabe ebisaanyi ku muyembe oba ku muti gw'omuyembe. Weewaawo ebisaanyi bino nga twalaba mu katuntundu akasooka nti ebisaanyi byonna byonna bitudde mu bwajjajjaffe endawula, naye bijja ng'era we twagamba nti bijja byetemaatemamu okusinziira jjajjaawo mwaba akubanjiriza ndawula. Okiwulira? Kati wano eno katulabe ebisaanyi by'oku muyembe. Omuyembe nga gwo ogumanyiiko ki? Oba oguwulira kiggwa ekigambo muyembe kitegeeza ki? Okiwulira? Era omuyembe guno manya jjajja wakuwa ebisaanyi ku muyembe, manya jjajjaawo ndawula n'amayembe wamu n'abalongo. Weewaawo wabula olina okubeera nga otegeera Kabaka Ndawula n'abalongo wamu n'amayembe wabula n'emizimu, kuba omuti gubeerako emirandira. Ffenna tuli mirandira era ffenna tuli bikoola. W'otuukira okubeera omulandira ng'olwo olina b'osize ku nsi wano oba ng'olina b'oleseewo ku nsi wano abagenda okubeera nga bakukoowoola oba abagenda okubeera nga balandira ku ggwe oba nga basitukira ku ggwe, oba kaŋŋambe nti abaana, oba ng'olese ebbujje oba ng'olese abazzukulu oba ng'olese abaana, obeera ogenda kubeera kalandira nti naawe abaana bali kuyita n'oyongera okubeera nga obaluŋŋamya. Naye oba nga tewategeera jjajjawo engeri gy'akubanjaamu, abaana olikomawo ng'obaluŋŋamya ki? Abaana olikomawo ng'obategeeza ki? Era gwagenda okubeera nga oyogerayo infact n'obutajja ne bongera okubeera nga gwe ate bakubuuka ne banoonya eyategeera ensonga. Ola nga mukoowoola tugamba tukoowola emizimu gy'abajjajjaffe emirungi emizadde egyategeera ensonga ejje gyongera okubeera nga gituluŋŋamya. Okitegedde? Tegeera amayembe, tegeera jjajjaawo ndawula mu b'omuyembe. Kansubire nti nno ntegeereka bulungi. Ebisaanyi by'oku muyembe ebyo bitera okubeera nga bikola akabondo, era manya akabondo ka lubaale oba manya gavumenti ya lubaale oba manya gavumenti ey'omutonzi. Omutonzi alina gavumenti, ebintu bino si byakuleekaana, wabula kuba mavi eri abakadde abatusookawo ne tutegeera omutonzi. Wabula tosobola kutegeera mutonzi nga nawe kennyini weeremereddwa. Olina okubeera nga weetegeera, kye kirina okuba nga kisooka mu ddiiro. Weetegeere, onaategeera olimanya omutonzi. Wabula weetegedde otya? Koola abakulu bakuyambeko, bakuluŋŋamye, bakuze ku lutembe lwabwe osobole okubeera nga omanya ebintu eby'enjawulo. Totya oba bakuyise musezi oba ki oba kye bakuyise, gwe teweeraliikirira, gwe genda maaso. Okiwulidde? Genda maaso n'obujajja. Weewaawo era nkomyewo n'akatundutundu k'ebisaanyi akalala. Leero kano akatundutundu k'ekisaanyi kigenda kubeera nga kiri ku muwafu oba ebisaanyi by'oku muwafu. Katusooke tutunuulire ekitundutundu omuwafu kye ki. Omuwafu gubeerako ebibala eby'enjawulo, ziyite empafu. Weewaawo, era omuwafu ogwo gwe guvaako akabandi ke tukoma oba ke tunyookeza. Weewaawo, era omuwafu ogwo guvaamu embaawo ng'ogutemye. Naye tetujja kugenda nnyo mu mbaawo, okuba kwonoona butonde, kuba kwonoona butonzi. Akabaani ke tukoma, omuwafu kwe kuva empafu. Katugende mu mpafu. Weewaawo, empafu zino zibeera za green, ne zigenda nga zikula ne zifuuka emyufu, ne zigenda nga zikula ne zifuuka eza black, paka w'ogirya n'efuuka ensigo. Weewaawo, ensigo eyo yeyandibadde nga gye bayita enje. Oba ogenze mu kitundutundu ky'ennyama, yandibadde enjere. Weewaawo, yandibadde enjere, naye katutunuulire ensigo oba ekigambo empafu kiggwayo kitya. Era bajjajjaabo bwe bakuwa ekitundutundu nga kitudde mu mpafu, manya abo bafu, bajjajjaabo olina okubeera nga obategeera. Okiwulira? Olina okubeera nga obategeera. Mu bufu mwe bali, mwe balamukira ne bakubonyaabonya ng'ogaanye okubategeera, nga bakuwadde ekitundutundu ekyo eky'empafu. Empafu ng'ekibala, kubanga enje eyo nayo ddagala. Waawo, era ekola emirimu mingi, zonna zonna nje, naye mubeeramu ebirerya. Okiwulidde? Era ekisaanyi ekyo nga tuvuddeyo eyo mu bafu, mu mpafu, ekisaanyi ekyo kasita babeera nga bakikuweeredde awo, omanya jjajjaawo Ndawula n'amayembe ne bajjajjaabo beekobaanye bakubonyebonye bakuggyeko buli kimu paka w'onaategeera. Olowooza ki ekyabatta, oba olowooza bo gye bali okwegayirira kwe beegayirira gwe nga tosobola kufukamira wansi n'obasaba n'obeegayirira? Gwani obakuwa ebitundutundu ng'ebyo? Nga bwe tubiwulidde, olina okubeera nga weetegeera ebitundutundu ebyo nga bikwolekedde. Onfunye ebitundutundu ebyo, bimanye, bitegeere, wekakkanye gwe nga ggwe ng'omuntu akuume atakuumira mpeera. Ebibadde bisaanyi ku muwafu. Tujja kudda n'akalala mu kitundutundu ekirala. Weewaawo. Weewaawo, nkomyewo n'akatundutundu akalala ku bisaanyi. Ebisaanyi waliyo ebitibwa oba ekiyitibwa kya Nnaalongo oba ekiyitibwa Ssaalongo. Ebisaanyi ebyo nabyo mubeere nga mubitegeera. Ekisaanyi ekyo kirina colours ez'enjawulo, onfuna? Era oba okirabye kyolabira ddala nga kirina colours bbiri, era ekitudde mu bwa Nnaalongo oba mu bwa Ssaalongo, ebisaanyi ebyo. Weewaawo, era wabeerawo ebisaanyi ebitambulira mu ssanja. Akasaanyi ako kaba ka bulabe, kaba ka tabbu. Wabula akasaanyi ako lwaki katambulira mu ssanja? Okiwulidde? Essanja lino eno, jjukira byali bitooke ne bijja nga bikala ne bifuuka essanja. Okiwulidde? Era essanja eryo lye likola emirimu mingi. Era jjajjaffe Ndawula mwazimbibwa ennyumba. Weewaawo, omutendera ogwo jjajja waba nga akyagala ennyumba eyo ey'essanja nga ebitundutundu we yabonaabonamu, era oyo kyasobola okubeera ng'oteekako ennyumba eyo ya ssanja, naye kaba katono katya. Naye ogamba ozimbe ebbangalo, ayinza obutagisiima, ate era amala kulambikira. Tubadde kasaanyi oba tubadde ku kisaanyi. Akasaanyi ako kalina colours ez'enjawulo, kalina colours enjeru, kalina colours eya red, Kalina ne kkala eya bbulaaka. Akasaanyi ako kaba katini. Mu butini bwako ebyobulabe oba keek'obulabe. Okiwulira? Akasaanyi. Era okeegendereza we kayita wonna kaleka kakuba budde babudde wenna wenna. Ne kkala ezikatuddemu zitegeere nti nako we kaba kakwokeza bwe katyo ne kkala ezo eya bbulaaka yaani Kabaka Bulamu, emyufu Jjajja Kiwanuka omanye embeera ze, era enjeru manya obeera osaba bwerufu mu bitundutundu ebyo byonna. Ate kkala ezo zennyini z'embugo z'abajjajja, z'embugo ze tutambuliramu nti olwa bbulaaka olwo mubikke akuteere emizimu mu kitundutundu kya brown oba mu kitundutundu ekimyufu, amala akuteera obwerufu mu misambwa ne mu by'ogenda okubeera nga okola. Onfunye bulungi, kansuubire nti nontegeerekese bulungi. Awo ke kabadde akasaanyi. Nja kubeera nga tukomawo n'obusaanyi obw'enjawulo n'akatundu mwe butudde. Weewaawo. Weewaawo. Weewaawo ddala. Agulumizibwenga, atenderezebwenga, amawanga gonna gamusinze mu buwangire bwago. Nti weewaawo. Era nno leero tuzze okubeera nga twongera okubeera nga tusoma ku kiyitibwa ekisaanyi. Ekisaanyi kino kyonna nga bw'oba okirabye, oba kya green, oba kya black, oba kimyufu, kyonna. Ebisaanyi byonna w'ogy'obiraba bitudde mu kitundutundu kya Jjajjaffe Ndawula ne Maama Nandawula. Naye kisinziira kkala ki gy'aba akuwadde. Ebisaanyi byo bitudde mu bulongo obwa Jjajjaffe Ndawula. Naye w'ofunira ekitundutundu nga kya green, weewaawo kkala ddala Ndawula Jjajjaffe yaba akuze n'akweyoleka oba nga wakubanja. Okiwulira? Era wakuwankuweera ekitundutundu ky'ekimyufu oba ekisaanyi ekimyufu, Jjajjaawo Ndawula aba akubanja wamu ne Jjajjaawo Kiwanuka. Weewaawo wakuweera ekitundutundu nga oba ekisaanyi nga kya bbulaaka, manya akubanja wamu ne Jjajjaawo Walumbe oba Kabaka Bulamu oba abasinga kye baagazita ekitambo eky'omunju, kinene ttaka, kinene zzimbu, kinene batenda. Awo wonna we tujja tulaba nga bwe tuzze tulaba emabegako awo. Weewaawo era ebisaanyi bino bitudde ne mu bw'amayembe. Waliwo ekisaanyi ky'otunuulira nga kirina ejjembe ku mutwe. Abaali babaddeko we kiri ekisaanyi ekyo mukimanyi n'enkola zaakyo. Ekisaanyi ekyo tekizannya, okiwulidde, n'okutta kitta. Era munnange ekisaanyi ekyo kituula mu bw'amayembe. Weewaawo omulangira yenna oba obwakabaka bwonna bubeeramu amayembe. Okiwulidde munnaye? Era n'ekyo ekitundutundu obeera olina okuba ng'okimanya. Amayembe obeera olina okubeera ng'ogamanya agakukuuma nga gatudde mu kitundutundu ekyo. Wabula waliwo ekisaanyi eky'obulabe ekiyitibwa ssere. Ekyo kibeera ku ssere. Okiwulidde? Era nga w'owulira ekisaanyi eky'obulabe nga kiri ku ssere, ssere ono nga w'owulira ssere kuba kusera. Okitegedde? Kuba kusera, obeera olina okuba nga omanya amayembe agakuuma gwe nga ggwe. Weewaawo olina okubeera ng'ogategeera bulungi nnyo. Era n'ekitundutundu ekyo eky'ebisaanyi, weewaawo akuume atakuumira mpeera. Weewaawo bazzukulu ba bajjajja bweza. Twongere okubeera nga tusaba Omutonzi era nga tumukoowoola enkya n'eggulo. Olwaleero ka tusooke tutunuulire ekitundutundu ekitudde mu bisaanyi oba ekisaanyi. Ebisaanyi bino byonna byonna nga w'ozookiraba oba w'okirabidde, ebisaanyi bino bitudde mu bulongo era bitudde ne mu bwa Ssaalongo oba mu bwa Bassaalongo ne mu bwa Bannaalongo. Nti weewaawo ebisaanyi bino byonna bituula mu colours ez'enjawulo. Wabeerayo ebimyufu, wabeerayo ebya green, wabeerayo ebya bbulaaka, Wabeerayo n'ebyebibomboola ebisaanyi. Ebisaanyi bino ebyebibomboola, kantandike n'ekyebibomboola. Ekyebibomboola ekyo kyonna oba okirabidde, ekisaanyi ekyo kiba kitudde mu bwamayembe. Era abeerayo ebisaanyi nga birina ejjembe ku mutwe gwabyo. Ebisaanyi ebyo era bibeera bya bulabe nnyo, ekikuyingira mu nnyindo n'okukutta kiba kisobola okukutta oba kikutta ebisaanyi ebyo, okiwulidde. Era wabeerayo ebisaanyi ebirina kkala nga combat ey'amagye, onfuna, era ebyo nabyo bitudde mu bwamayembe. Wabeerayo ebisaanyi ebya green, plain green, era bitudde mu bajjajjaffe endawula, weewaawo. Era wabeerayo n'ebisaanyi ebya black, ebitudde mu bitundutundu ekyajjajjaffe oba mu kitundu ekyajjajjaffe Kabaka Bulamu oba ekyawalumbe, weewaawo. Era wabeerayo n'ekisaanyi abasinga kimwasinga okubeera nga mutegeera nti oyo Nnaalongo, nti oyo Ssaalongo. Ekisaanyi ekyo ekya Ssaalongo oba Nnaalongo kibeera ne colours bbiri, mubeera kibeeramu obukuubo, okiwulidde, kibeeramu obukuubo, obumu bubeera red oba kitundutundu nga bwa yellow, okiwulidde, bwe bukuubo obubeeramu nga onalaba ebisale oba ya ebisale oba ekitundutundu nga ndowooza obutegedde, weewaawo. Weewaawo, awo ddala agulumizibwe nga atenderezebwe nga amawanga gonna gamusinze mu buwangire bwago. Ddunda Kyetondo Kakiwa Mirembe atudde mu bwasooka, era nga twongera okubeera nga tumusaba era nga tumugulumizanga ekiseera kyonna era ebbanga lyonna nti weewaawo. Kakati nno munnaye muganda wange gwe afuna obubaka buno obw'enjawulo, nsaba busabi era nsaba obeere nga weetegeera, saba busabi osobola okubeera nga weeyongera oba oyongera okubeera nga weetegeera n'okwebeereramu. Okitegedde munnange, gy'okoma okwebeereramu obutalabika bubeera bukumanya, gy'okoma okwebeereramu obutalabika bubeera bukugondeza mu mbeera, obutalabika bubeera bukwenyumiririzaamu, gy'okoma okwetegeera, gy'okoma okwezuula, gy'okoma okwola bajjajjaabo, obutalabika bubeera